Twamusanga ye mama ya muzala na musulao. Twali tutambula ekiro saa nga bbiri nga bambi akyalina n'ekirira ya sulao. Omukyalo oyo yakuzizza Rukia. N'ekyalo yakuzizza Mukisa. N'ekyalo. Kati buli ayina najja n'akwata kakute n'amuwa n'alabirira. As a parent, for now, bakikola ku lw'obulungi bw'ensi nga tebasuubira any benefit. Not least, my name is one.